emikwano egy'enjawulo gyenina si gy'olina. Kati gwe gy'olina gibange esobola okufuna omuguukiro ku akawunti oba ku page okuba ngindabirako. Bwe tuba tukola tusambuza information, kubanga gwe ogw'okukola nange nkola ogwange. Atasobola kwogera sharinga, asobola okwogera kola live na buli muntu yenna, kubanga lwera mu nnyindo tulwekula ffekka. Mukimanyi bulungi mu Uganda omuntu bw'ayogera musango, so nga tetujja kuleka babbi batwala ensi yaffe. Kale kyekyo kyembadde mbagamba okusharinga. Then bwe tuvaawo njala mumpitire abakulu bano, njala mumpitire Muhoozi Kainerugaba, DDG, the drinking general, oba GMD, genetically modified general, GMG, genetically modified general Muhoozi Kainerugaba abeereko kuno. Njala mumpitire Yoseri Kitaawe, njala mumpitire omwogezi wa poliisi Enanga. Ba MP bonna abali mu Uganda mbeetaaga ku vidiyo eno. Nja kwetaagako omukulu gwe bayita Peter Serunkuuma, Peter Sekiranda, sorry, Peter Sekiranda. Nja kwetaaga oli muna Uganda, oli Uganda, nkwetaaga ku vidiyo eno. Nja kwetaagako omukulu gwe bayita Dennis Sebugwawo, ono awangalira mu ggwanga lya Amerika. Mukulu, nja kwetaaga ku vidiyo eno bagikusharingire. Buli muntu yenna ali mu Canada nga wagenda kukyusa bulamu na kunoonya ngeri ki gy'osevingawo obulamu, munoonyeze omusajja gwe bayita Dennis Sebugwawo abeere ku vidiyo eno. Njala mundeeterere mukyala gwe bayita Irene Wanyoto, naye abeere ku vidiyo eno. Mwe muwabitinkudde, ffe tuba twesirikidde ne mutandika okutinkuula entalo. Njala mumpitire Bannayuganda bonna abali bonna gye balina okubeera ab'ebyokwerinda mubeere ku vidiyo, n'abaserikale mwenna abawummuziddwa mwenna mbeetaaga ku vidiyo eno, tulyoke tutandike akatambi ka leero. Naye ndowooza mbadde mbaga sigenda bawa kigulalugi nakalowoozo, naye kambawo ekigulalugi. Kale tewali kyakkola, sigenda bawa kalowoozo, kambawo ekigulalugi. Kale mbalamusizaako mwenna Bannayuganda, kansuubire nti buli bulungi, mwebale kukola n'abanyumirwa akanyumiro kano ak'ekigulalugi okwetooloola ensi yonna. Kambawo ekigulalugi, tewali kyakkola. Mwe bange mwe muli maki muli nsasula. Ekigulalugi kya leero nno ngenda kijja mu bigambo byentera okubagamba buli lunaku nti ku nsi kuno tuyitako buyisi, tuli bayise, tuli mukka bukka, akoowa yavaawo ne kuddako abalala. Naye abantu abeefudde ebbereje mu nsi muno nga mulowooza nti mwe mugenda gibeerako lubeerera, tubasekeredde, kubanga essaawa ejja ttuuka naawe oveewo. Kati mu kigulalugi kyali njala kiweereza mwenna Bannayuganda abamanyi nti mukyakwana, bakyabakwana, muyina love. Nkiddamu, ekigulalugi kyaliwo nkiweereza mwenna akwana ne gubakwana nga mukyayina love. Ekigulalugi kyaliwo nkibaweereza leero, mukiwulirize bulungi nnyo. Ndaba ebintu bingi bitambula ku social media okwo bifa e Dubai bingi nnyo, naye birala si Dubai wokka. Naye kano akalowoozo ngenda kabawa oba ngenda bawa ekigulalugi mwenna mwenna kibakwateko lumu. Nakugamba mu kigulalugi nti mu nsi muno tolina kintu kikyo kyalubeerera, era nenkugamba tolina kyofiirwa. Aa, mu kigulalugi kyaleero tolina kintu kikyo kyalubeerera. Buli kintu kyonna tukikozesa bukozesa mu kaseera ke tuba tukirinako, era obudde butuuka nga kirina okukuvaako, kikuvaako. Yensonga lwaki n'omwana gw'olina gwogaa nti gw'ozadde, omwana owwo ow'omuntu mbwezizo, nakugamba nga oyagala okumanya nti omwana si wo, mukuba omutte, ojja otegeera nti omwana si wo. Bajja kukusiba n'ebisumuzo bisule mu kabuyonjo. Ate nga oyagala otegeera nti omwana si wo, just mufaanaganya DNA na musaayi, gw'ojja okitegeera. N'omwana gw'ozadde temufaanaganya fingerprint, temufaanaganya bibatu bino, kazibe enkululo zino ezirimu bwa zino enkululo ezirimu, temufaanaganya fingerprint, temuzifaanaganya, temufaanaganya ndowooza. Oyo gwe bayita Katonda. Kati kitegeere nti n'omwana gw'ozadde omukuza bukuza, just kwongezayo musaayi, you don't own him or her. Kati nakino kibagamba mwenna, mu nsi muno amateeka mwegali, ate amateeka muzibe gakukwata. Mbagamba nti tolina kyolinako wannannyini lubeerera, nti oba ofiiriddwa omwana wo, ke kaseera Katonda kabadde amukuwaddeko. Ofiiriddwa emaali yo, kyekyo ekiseera Katonda kyabadde akuwadde, kyabadde agikuwaddeko. Ofiiriddwa omukazi, gwe kennyini buli kimu kikuvuddeko, ke kaseera oddemu weepanga okole ekirala. Naye kasita olemerako ennyo nti buli kimu kikyo, ojja kukwala nga oyisa windows. Lwaki mbagamba ekintu kino mu kigulalo kyaleero? Gwe omusajja munna nga mpuliriza, nawe muwala jja nampuliriza oba omukyala mpuliriza, njala tuyiga ekintu kimu: towenga ebitiibwa. Mukowe ebitiibwa, tujja kufuna emirembe. Gwe musajja munnange, njala nkugambe, muwuliriza bulungi nnyo. Omukazi gw'okwana ebeera ndagaano wakati wo naye, era endagaano essaawa yonna esobola okumenyebwawo. Oba omuwadde ssente mmeka, omutaddemu ssente mmeka, waziwaddeyo ng'oyagala, tebakukutte mu nsawo nti bakubbye. No. N'omukyala gw'owasa embaga, eyo embaga gwe wagimugamba ogimuwase, so si yakugamba nti ogimuwasa n'ateekamu ssente. Kale njagala kugamba nti ffenna abaddewo mu bulamu baliwo mu bulamu, tutuuka ekiseera n'obanga omuntu tewategeera buzeebwe, nga naye teyategeera buzeebwe. Waliwo abantu abalina emize nga tegigumiikirizikika. N'osalawo nti aha, twawukane. Omuntu singa akugamba nti twawukane, muleke agende. You don't own someone's life. Muleke abantu babeere. Gw'olaba oyawukana ne kitaawo n'ogenda n'ozimba amaka gago, olaba oyawukana ne nnyoko n'ogenda n'ozimba amaka gago. Lwaki omuntu bw'akugamba nti nkukooye omulemerako? Please. Ebyo ebintu abasajja mudda ku social media ne mudda ne mwekata musimanyi mukazi wange namusasula ente. No, nga bw'ogenda mu katale n'ogula emmere n'ogirya n'eggwawo, ne bw'otyo omukazi omusikiriza okujja gy'oli, kitegeeza nti walina okuteekamu ky'otaddemu si kyalubeera. Tewagula nti wagula bulamu bwa muntu. Omuntu bw'akugamba nti ntaba, kitegeeza nti mute. Naye mukola ensobi. Omusajja, omukazi agende nti omukazi agende nti nta, n'olemerako. Ekivaamu n'okwata omukazi n'omukuba n'omutta ne bakusiba amayisa, naye ng'ekintu kibadde kya ddakiika 2 nti twawukanye, twawukanye. Gwe omukazi, omusajja agende nti mune twawukane, tukite tulimu agenda akola ki, olemeddeko, mwekubye omwasse munne, bagenda kukusiba mayisa. Lwaki? Njala tukkirize nti ekintu bwe kiba kizze, kiba kizze. Time ekyuka ng'omuntu alina okuva oba ekintu kirina okuva mu bulamu bwo. Njala mukkirize, teweesiba ku kintu. Tulina n'olugero lugamba nti bw'osika ekitajja, ddiba lya nkoko mu ngalo. Kyovula omuzungu yateekawo etteeka n'agamba the moment omuntu asaba divorce, kiba kitegeeza nti babiweddewo, mwawuka. Naye gwe Uganda, omukazi nolemera ku musajja azifuba mu kutondera. No wabagaye nti kiwedde, kiwedde, tambula ogenda onoonya abasajja abalala. Omusajja, omukazi, musajja bwaga nti kiwedde, tambula nawe ogenda onoonya abasajja abalala, tebamukusibaako. Gye mukoma okulemera ku bannamwe, gye mukumufuna obuzibu. Olaba ne gwemuzala nagaa naye mwawukana mu ndowooza n'embikolwa, gwe kiki oba olemera ku munno? Bw'olaba ng'embeera esusa ogw'omulamuzi, tambula ogende, genda mu mateeka abaawukanye. N'ebintu by'okulwana n'otandika okuba munno omufiirako linga kuba omufali, bajja kukusiba n'obulimu ababusibe, ovunde mu kkomera, oyike windows, ogenda okuva ensi yakyuka dda, yavaawo, kubanga walemeddwa okutegeera nti buli kintu kirinako akadde wekiggwerako, ensi netambula. Ate kusigwa asose mu nsi muno, ensi yabeeramu dda abantu abaagalana ne babeeramu, bakyalimu, bajja kubeeramu mpaka kaddala ligivuunika n'agiza gye yagijja. Oza mukiwuli kibadde ekigwero gikyaliwo. Twagala kutandika vidiyo. Kale oba tugitandikire wakansooka akalango kano, kansooka akalango kano. Alright, mwenna Bannayuganda abaagala okutambulako n'okugenda okukyala mu ggwanga erya Canada, waliwo conference eno bagiyita the third annual gender based violence, ejjatangirana ku 29 omwezi ogwa 11 mwaka 2024, ekomekerezebwa ennaku z'omwezi 1 Desemba 2024. Omulamwa gwayo baguyita gender based violence and integrity. Ejja kubeera mu kibuga Toronto ku Airport Marriott Hotel ku 901 Dixon Road, Toronto, on M9W1J5. Ng'oyagala okumanya ebisingawo, ojja kukubira omuteesiteesi wa conference eno oba seminar eno, omukyala Doreen Kajumba, ku ssimu ye ey'omu ngalo, nga ojja mufuna ku ssimu ye eri +1 647 929 0340. Omukubire akubuulire biki ebyetaagisa okuba nti mugenda mu maaso na buli kimu nga bwe kirina okutambula. Ndowooza kansooka empisewo ebintu bino bibiri bisatu tuveewo. One, gwe comrade yenna ayagala enkyukakyuka, ng'okola live oba ng'osharinga video, mbasomeseza ebbanga ddene ekigambo kye bayita diversion, awamu kibalimye okutegeera. Bacomrade, mbasomeseza ebbanga ddene ekigambo kye bayita diversion, kibalimye okutegeera. One, lwaki musharinga kivideo ky'omusajja wa NRM w'Empigi ali mu kukaaba nti bamuyambye, ng'abaana bali mu kkomera, bacomrade bafuna ffe bali mu kubawamba? Ebyo byonna ebintu Museveni abiteekawo kubabuzaabuza. Oba tebamuyambi, obuto weebuli, omugwa weeguli, asobola ogenda nabba mobile money, bamukuba esasi n'afa. Simple as that. Yonava ntumuwona. Ne bw'osharinga kiba kitegeeza nti okwatiddwa diversion ya Museveni. Okitegeera ew'okubanja amanyiyo ne gwe omusharinga obanga nti katuyambako Museveni okukola diversion. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Ekirala, ndaye mutambuziza kigunde ba MP babakutta obujega, parliament bana bagikutta obujega, bana Museveni omusajja atula ku mmeeza n'abantu be musanvu ne bakuliyetinga diversion nga ayagala ekwata amawulire. Bali mu kuba show ya president yabadde e Bungereza kubanga kyeyabakoze enkoko ekikola bazzukulu baayo. Kati okuleetera kisa kya Yesu bamuwadde owa assistant RDC nga mu constitution tebuliimu. Gwoba otegera lunaku kyabitambuza. Kambaddizo Katonda mabega. Yoseri yawaako Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala owa minisita. Naye ng'akimanyi nti Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala talina adde ebitabo bitumususa mu P7 oba P4 oba P6. Era ng'akimanyi nti tasobola kuyita mu kakunguta ka parliament. Okitegeera? Era Ssebaggala lwava mu obuyinza yakubira abakulira akakiiko akakungula baga nti otageza n'ayita mu kakunguta. Kubanga singa aba ayagadde era akuba bukubi simu nti oyo ayitewo. Eriyo member parliament aba mu parliament omwo nga talina adde senior 4 certificate, nga niya senior 6 tagirina kubanga Museveni ayogedde. Kati mwakitegedde nti etteeka teririiyo erya assistant RDC teririiyo. Mubuukidde ba parliament. No. Eyo babateze diversion kati kiri ku mawulire simanyi eyambulazi kibadde kimugwa mu diversion. Mukimanyi bulungi mu constitution teri assistant RDC. Nga n'omusajja gwabawadde mukimanyi nti bwe tudda mu baziyita ethics and morals talina wasobola kuyimirira kukola kintu kyonna mu Uganda. Nene mukiddako ne mukiwuubule ne mukisharinga diversion kati yakutta amawulire buli omu kyekiriwo. Tuvudde ku nsonga ez'amakulu tuli ku kintu ekyekisiru. Oba ne muve mu diversions, muve mu diversions mbeegayiridde. Baganda afe bali mu kkomera, bali mu bulumi. President ali mu Bungereza ali mu kulobinga akola bintu by'amagezi, muleeta bi diversion bitambuza. Temutambuza bintu bya kisiru. Owa NRM bwe bati bamusasudde omugwa gwa 2000 akatwa ka 5 essasi genda obbe mobile money bakuba essasi ofe oyo tumuwone. Mukitegeera temuwa bantu budde. Tuve ku diversion bateze bakutegeera bakutegeeri. Kati ekyemotoka kyavuddewo babaleetedde ekyono kisa kya gundi kyamanyuma babaleetedde ono omusajja wa NRM. Sijja bbanenya naye mulengerereko ewala. Ekyo nkivuddeko. Kati ndowooza katutandike vidiyo ya leero mu butongole. Tugenda gitandika tutya? Katugitandike nga nsooka okuyisaawo obubaka buno. Si bwandisoose naye kansooke mbutegeeze. Olw'ennaku z'omwezi ziri 24 ezaakonka ku mwezi ogwokuna omwaka 2024. Buno obubaka bwonna njagala bugende eri mwenna Abaganda n'abaagaliza Buganda emirembe. Abalangira n'abambejja basava ne bannaava. Ngenda basaba buli muntu yenna waali. Kwata Bibuli yayo, koola bajjajjaabo, osabire obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka tali mu mbeera nnungi. Nkiddamu, gwena Munnayuganda ng'oyagala emirembe mu ggwanga, ng'oyagala Obuganda, nkusaba okwate Bibuli yayo, okoole bajjajjaabo, naawe kennyini wesse mu kusaba osabire obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka embeera ye si nnungi, tewoomya ddigobe. Nga bwe nsi nnambula ensonga zino ng'Abaganda abamu beewunzise balowooza nti Lumbuye byayogera si bituufu, mbagamba musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka, obulamu bwe tebuli bulungi essaawa zino we twogerera. Kale saagala mugambe nti saabagambye, buli kimu nkibagambye. Njagala tandika vidiyo eno ensonga lwaki njagadde nsooke mpisewo akantu ako, buli omu asooka ateeke Ssaabasajja Kabaka mu ssaala ze. Mutegedde bulungi nnyo. Awo tuvuddewo. Katandike ne mukulu Enanga Fred. Mukulu Enanga Fred omwogezi wa poliisi nkulamusizaako ssebo kansubire nti oli bulungi. Gyebaleko gy'otuusaako engalo. Munnange nakulabye ejjo ku TV n'ennaku eziwedde ng'ojja oyogera ebigambo ate kyenkwagalako kiri ekintu kimu. Otuula bulungi nnyo Nga onekedde bulungi mu byambalo bya Uganda ebya Bannayuganda basasula omusolo, confident, n'ojja n'oyogera ebigambo nga toseka namu, n'olimba ensi, n'ogitiisatiisa, n'omala n'ogenda. Ako akakodyo ko wakayiga bulungi nnyo, nekyo si kyekikulu. Ekikulu kiri nti Enanga, Uganda gy'olimu naawe wootudde, ogwo omulimu ndowooza oliwo kaseera mpawe kaaga ekyakuteesawaawo, kubanga baamanya nti Enanga bwe tumuteekawo najja n'ayogera, teri agenda muvunana ku bigambo byayogera. Naye remember, Enanga, tolina passport, bagikujjako, ne family tesobola kufuluma ggwanga okujja okukuwa information. Waaki tebaleetawo Munyarwanda pure najja nayogera ebigambo byokudda okuswaza erinnya lyo Enanga? Abanyarwanda bangi bali mu poliisi, lwaki tebabaleeta? Bwe Bannayuganda bannakabala mulemi okusooka okutegeera, Museveni akozesa nnyo ekifaananyi kyammwe on'okwona erinnya lyammwe mu public nga temunategeera. Enanga, okimanyi bulungi nnyo description za uniform z'amagye, eza poliisi, neza buli kimu kyonna, neza SFC. Era okimanyi bulungi nnyo nti mu Uganda mulimu abaana n'ebyana, nti bwe kituuka ku muntu atawagira Museveni, oyo abeera mulabe eri eggwanga na buli kimu. Naye bwe kituuka ku muntu awagira Museveni, ne bwapama mu kkubo, ne bwabba omuntu oli, teryamuvunaana. Mukulu, waliwo Bannayuganda abali mu makomera olw'okuba nti baali bawagira enkyukakyuka, nga bo bali basuubira ti eggwanga lifugibwa bubi, abaasibwa nga bambadde engoye emyufu n'obukofiira bumyufu nga tebakutumiza muntu n'omu. Waliwo abo abawagira gavumenti ya Museveni abasasulwa ensimbi nga bambala full military attires nga batambula mu Kampala, balina n'ababakuuma bamundu, nabo bennyini balina emmundu, temubakwatako. Naye nga bali mu music industry, bali mu art industry, n'abamu bayindi video, tebalina kye balina enkolwa nti bakolagana ne gavumenti, temusobola bakwatako. Kati mukulu Enanga, okuvaayo kutiisatiisa abaana ba NUP ne mugenda bakwata biki biki biki, no mu nsi zino ezaffe zitulimu ezaakula, waliwo etteeka nammwe e Kampala gye bayita poliisi n'omuntu wa bulijjo. Waliwo n'ebintu ebiri related okuba nga bifaanagana n'ebya bulijjo. Ate wano mu Bulaaya uniform ez'amagye ziri well marked bulungi nnyo. Ne mu Uganda bwe kityo bwe kyandibadde, nti wandibaddewo etteeka nti singa osangibwa ne uniform y'amagye ng'eri marked nti y'amagye, ojja kuvunaanibwa. Naye omuntu ayambadde ekintu nga tekyefaananyiza, njagala ombulireyo gye eki mu Uganda eryambala full combat nga myufu? Fred Enanga, njagala ombuulireyo gye eki mu Uganda eryambala full combat nga myufu? Njagala ombulire traffic department ki mu Uganda ng'eyambala white n'eyambala n'enkofiira emyufu? Teriiyo, teriiyo. Zino ensi ezaakula zateekawo amateeka nti waliwo military attires oba uniform nga zirina mark, ngaokusanga nayo musango. Naye nga bino birelated, tebalina busango bagenda kuvunaana. Kati mu Uganda naawe etteeka gye liri olimu nti gyeriri uniform z'amagye enjawulo nnyo ku ze mwogerako. Njala kubuuza, magye ki mu Uganda agalina full combat nga ya red? Tegaliiyo. So omuntu oba nga ayambadde beret ya NUP, ayambadde overall ya NUP nga ya red, that means eyo costume ya muntu okusinziira ku ekyo kyayagala, so si w'amagye. Naye gwe musajja mukulu bakusindika nojja noyogera ebigambo ebitali ku mutwe namagulu, ne weeswaza n'abaana bo. In fact, abaana bagamba nti gwe ono mutabani we, ne baseka, naye toyagala kitegeera. Sigenda kulwako, naye ngenda kugamba abaana ba NUP bali makomera essaawa zino lwakwambala ngoye emyufu. Naye nkugambye, waliwo abamu bali mu music industry, bali mu art, bali luddawa nga balina emmundu, balina abakuuma, balina ne uniform full combat, temubakwatako kubanga bawagira gavumenti. Naye abatawagira gavumenti bemusibanga ate bambadde ebintu fitafagana n'amagye. Okitegedde bulungi nnyo. Essaawa zino mu Uganda okwogera ku nsobi zonna ezikolebwa gavumenti musango gwa naggomola, era bakusiba. Naye ng'okulya enguzi mu Uganda n'okubasereza omuwa omusolo si musango. Mu Uganda mulimu omusajja nga mwamugamba nti yali akulira ADF, Jamiru Mukulu, ng'awolezebwa mu kkooti y'abantu ba bulijjo, naye ng'abaana baffe Bacete, Bolivia, Nalutaaya, baani bonna bali mu kkooti y'amagye ku nsonga ki? Osobola obyawula ebintu ebyo? Enanga, nkuvuddeko, njagadde kutegeeza ebintu byonna emukola biri on record mu archive mu ebiri, era ensi ebiraba. Simanyi nti oliddamu n'ofuna visa kebenga ya Kenya ku bintu by'oyogera. Gwe nkuvuddeko, kati njagala sooka genda ku nsonga enkulu yatuleese, then tuleke tusimbula video. Video etandise. Kansubire nti baganda baffe bonna bali mu ggwanga erya Canada muzze bulungi nnyo. Njagala munseremu ka video kana mukasaasanye eggwanga lya Canada, America wonna, mu diaspora wonna kabatuukeko. Era kansubire nti omukulu abantu bano bonna batumi batuuse, gwe bayita Denis Ssebuggwawo, neyatwala ebbugga ekkata ne lifiira mu container n'amala n'adda oluvannyuma lw'emyezi 3 nga ne transport yamubuuza naye atuuse. Waliwo yatwala ebbugga ekkata, container zagenda otuuka yaze ordering nga ebbuga lyafa, yalina kudda buzzi Kampala. Kansubire naye atuuse. Kati katutandike video mutongole. Okusookera ddala nabagamba eno video kangibaddemu ngibazannyire wetugenda okujja video ya leero. Tutandike bulungi nnyo eno video, muduule bulungi nnyo, kubanza ne bazinziriza nga nabyogedde nga babifunyeko information. Njagala kutegeeza Bannayuganda mwenna eno security alert yembasooka nayo. Mumpulirize bulungi nnyo, eno security alert. Nzize nga mbagamba nti WhatsApp groups nnungi naye ate mbi. Bwe mba munneetegerezza emirundi gyonna gye mbadde ku social media nebbanga ddene, nze siwali munsabye WhatsApp group nagala okukola WhatsApp groups, olw'ensonga nkimanyi nti WhatsApp groups mbeera mu bambega ba Museveni. Kati okusinziira ku sources zange, baŋŋambye bagambye bategeeze, bw'oba omanyi ng'oli wankyukakyuka ng'era omanyikiddwa nti oli mu byabufuzi, ne oba oli WhatsApp gy'oba osigalamu ya famire, ne WhatsApp group ez'ekyalo, eza bizinensi, simanyi ez'oku mulimu, simanyi ezawaki, muziveemu. One, ekitongole muli ISO, CMI balina enteekateeka okulangirira nti WhatsApp groups zikozesebwa batujju mu Uganda. Bagenda teekamu oba already mu WhatsApp groups ezo mulimu bambega abajjamu conversation zammwe ne baziwa ebitongole omuli Chieftaincy of Military Intelligence ne ISO ne poliisi ne SFC. Era ogenda okulaba batandise okutrackinga omwomu nga bakukwata nga weebuuza bakutte ddi, kubanga WhatsApp groups ezo mulimu bambega ba Museveni abagenda batrackinga WhatsApp groups zino. Kati mbategeeza, bw'obanga oli munnabyabufuzi ng'oyagala nnyo enkyukakyuka, bwe nga tosobola kusiba bigambo byo, sooka wejje mu WhatsApp group ng'obudde bukyali, otherwise bagenda kutrackinga bakukwate. Mbagambye, mbategeeza, ekitongole kya CMI, ekya ISO n'erya SFC bateekateeka okulangirira nti WhatsApp groups bubinja bw'abatujju mu Uganda obulwanyisa okuggyako yoseeri n'okukyankalanya eggwanga, so nga ate bakikola mu bukyamu kubanga WhatsApp groups Awo tetugenda kulwawo, njagadde bajjukiza. Kati mwalabye ekibaluwa ki kiro kitwala omunaku ekyafubutuse mu ggwanga erya Canada nga kirimu bla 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 n'ebigambo ebirala bwe bityo. Ne wabaawo eyatwala ebbuga ekkata, konteyina yagenda otuuka nga ebbuga limaze okufa nemyezi 6 gyamalayo ng'ayagala ate ng'alowooza bagenda ddikolamu obuwunga, tebasobola ddikolamu buwunga. Bw'atyo ne tiketi yasaba nsaba okudda e Kampala gy'aleekaanira nga zze akibuukidde mwe mu kubuukira ebyo teri amukwatira nsawo. Kati njala sooka bategeeza abantu muli mu Canada mujje baliko gye mutuusaako engalo, brother. Okusookera ddala njala bagamba n'obuyinza buli muntu waali tewali buzibu, tuula wansi oli omugaati gwo ne chips zo n'enkoko yo era weenywere ne kabbiya, kubanga ntera okubagamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu butyo n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Kati abakulu bano eyawandiise ekiwandiiko kinnamutayika ekitaliko mutwe namagulu, in fact yabayambye buyambi, era mwekubireko mu ngalo wadde muli ku live. Eyawandiise ekigambo ekiwandiiko kino yabayambye buyambi. Omanyi wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Temutya, a mwajjira mu mateeka, mwafuna visa ne mufuna air ticket ne muyingira mu ggwanga lya Canada ne muteekayo asylum claims zammwe, kitegeeza muli mu mateeka mu ggwanga lya Canada. Tewali yava mbire, tewali yalinnya lyato nti oba tewaliwo teyayita, mwena mwayita ku migration bulungi nobakoneramu okuyingira. So eyo process, it's officially you are known in Canada. Mukitegedde bulungi, temuliyo illegally. So musooke mukitegere bulungi, ekyo kisookera. Ekyokubiri, eyawandiise ekigambo ekyo, ekibaluwa ekyo kibakuntumye, mayina bagamba nze njagala nnyo okukolagana n'omuntu nga teyasoma naye ng'alina common sense than okukolagana n'omuntu alina eyasoma naye nga talina common sense. Eyawandiise ekibaluwa kino agamba yasoma era mugezi nnyo, naye bambi obwongo talina. Wawandiise ebbaluwa eno, first and foremost, ebbaluwa bwe tuba tuwandiika ebbaluwa, kubeerako gwe yagiwandiise endagiriro yo, ne gwogenda osindikira ebbaluwa endagiriro yo, n'oteekako n'amannya go ne contact ne address. Naye ebbaluwa gye wawandiise mukulu, tugenda tandika mpola mpola, tugenda tandika mpola mpola, mpola mpola, ya mpola mpola, ya tugenda tandika mpola mpola. Mbagambye ebbaluwa yeeno, ebbaluwa gye bawandiise, ebbaluwa baba bagiwandiika wano wano wasooka wano oteekawo details ez'omuntu naano gw'osindikira ebbaluwa, then wansi n'oteekawo amannya go n'endagiriro yo, whereby nti goweereza ebbaluwa alina okuddamu okuweereza ebbaluwa kye bayita reply mu butongole. Naye nga tewataddeko address yo, email address, simu yo na buli kimu. Kitegeeza ebbaluwa ne bw'onoogiwandiika bagenda gikuddamu nga basinziira ku ki? Eyo gye bayita ebbaluwa kiro kitwala omunaku. Kati ekyo nga tukimaze, wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyamba emiyamba ekkiriza. Bannayuganda bonna ab'amannya gammwe agateereddwa muno, njala bagamba nti babawadde blank check econfirminga asylum claims zammwe, whereby olwo yakiwandiise gagamba nti mwenna muwulima empindi ku mabega gavumenti ya Museveni, ng'ate byemwogera si bituufu. Naye ate ne yeewuunya nti abantu bayogerako already bademonstratinze one week back nga balaga obutali bumativu mu Uganda, engeri gye bakwatamu n'okutta abantu nebigenda mu maaso mu Uganda. Kati najja n'akola ebbaluwa, naye teyataddeko agiwandiikidde mu capacity ki yewandiikidde, kuba yagambye nti sincerely concerned citizen. A citizen of which country? Sincerely concerned citizen, or which, a citizen of which country? Omutuuze wa nsi ki? Tekuli simu, tekuli email address, tekuli address. Kati gw'owandikidde ebbaluwa agenda kuddamu atya? Tewali. Kati kino kye bayita kitwalo kino ebbaluwa eno in fact yaconfirminze asylum application zammwe okuba genuine. Kye mbagamba nti okola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe bw'oyambe ekkiriza. Munywe ka champagne. Ono yagiwandiise yabakonedde mu bukonezi, kubanga yawandiise ebbaluwa kangibaddemu katono wano. Yagambye bw'ati, yagambye the Right Honorable Mr. Justin Trudeau, the Prime Minister of Canada, Office of the Prime Minister, 8 Williamton Street, Ottawa, on K1A 082, Canada. Kati okumanya obuteebuza butambuza amazzi ekiro, ensi ezaakulaakulana ezirina amateeka, buli department oba ekitongole kyesimbawo bulambirira kyetuyita independent organizations oba independent departments. Kati ono okuwandiikira Prime Minister, Prime Minister is less concerned about the migration process and asylum seekers. Wadde olina okuwandiikira migration, wanti yawandiikidde migration. But munywe soda mulamunamunamuna mbigere, munywe soda omusigale munabe mbigere. Ono yawandiikidde Prime Minister, naye nga Prime Minister gwawandikira si akwatagana ne department y'okuyingiza n'okufulumya abantu mu ggwanga. No, tugenze mu maaso. N'agamba a concern regarding all the abuse of Canadian refugees system by the National Unity Platform Canada chapter. N'agamba nti ye ng'omutuuze afaayo awandiise nga yeemulugunya ku chapter ya NUP e Canada, mbu ekoze etyoboola ekitiibwa nga ekozesa ekibiina kya National Platform, nga ekozesa ekibiina kya National Platform ddala chapter yo e Canada. Kyokka omwami ono gwe ŋŋenda obbagamba, omwami ono yawandiise ebbaluwa eyo wuuno wano. Omwami bamuyita Denis Sebugwawo, yawandiise ebbaluwa eyo. Yawandiise ebbaluwa eyo, omusajja ono wa NRM, naye bwe yali ng'agenda e Canada n'okufuna empapula, ate recommendation emufunisa empapula yasaba ya National Platform. Nabagamba nti amagezi gaba ga mutwe so si mugejjo. Ompulya bulungi nnyo. Omukulu Denis Sebugwawo ono, okusinziira ku yakikoze, bwe mbadde nsanya video ya WhatsApp groups, nabagambye nti WhatsApp bulimba mbega. Kati Jjukira nti bacomrades baffe beewandiisa amannya balina okugenda okwekalakaasa. Kati omu ku bantu abali mu WhatsApp groups ezo ndowooza yajjamu information n'agiweereza omwami ono, kwe kubanga yawandiisa amannya gano gonna. Kati okubiwandiika it's not a problem n'okubijjamu, naye eyaggyemu ye mukyamu, ate ne gwe yabiwadde si musiru mulwadde. Mbuuza lwaki omukulu ono ndowooza ate era ya sponsoringa NRM symposium mu Canada, naye ng'agamba nti mu Canada. Kati ate bwe yakoze ebbaluwa yeerabira nti mu Canada bannayuganda bwe baali bagenda okwekalakaasa beekalakaasa nga basinziira be bano bennyini. Kati bw'ogamba nti bali illegally era baabusinga NUP chapter okufuna asylum, action gye baakoze okwekalakaasa nga bawerekeddwako poliisi ya Canada, gwe kuwasinzidde okukola ebbaluwa kitegeeza nti you are against what they were claiming, all the atrocities which are happening in Uganda. Kitegeeza you are government official. Gwe olowooza nti wakoze kyamagezi nnyo, lwaki embassy ya Uganda mu Ottawa si yawandiise ebbaluwa ku head paper ya embassy? Lwaki si Minister of Foreign Affairs yawandiise ebbaluwa eyo ku head paper? Bw'oba oyagala okutegeera nti amagezi olina matono nnyo, singa babadde otegeera bulungi olebe towandiika bbaluwa eno, kubanga byokola byonna bya kisiru bw'obutasoma naye ng'atolooza nti wasoma. Poliisi yawerekedde abantu bano ne beekalakaasa bulungi nnyo, bw'ogamba nti banupu ate bali mu zannu, kitegeeza wawandiise ebbaluwa ng'okonfaminga asylum claim zaabwe gwe ng'owa NRM piwa. Kitegeeza wabawadde blank check. Munnange osooka nga kwebuuza ku mutwe gwo oba singa omutima gunaakubula ebbaluwa bagiwandiikamu, ate ne gwagiwandiika bagiwandiikidde muntu mukyamu. Kati mukulu, nga bw'wasaze tukole ebintu bya ffujjo ng'oyagala okufiiriza abantu bano, ng'owooza nti wabafiirizza nnyo. Ekisookera ddala nja sooka bategeeza, omuvubuka yatwala ebbugga ekkata ne lifa nga terinatuuka kkata, n'adda mu myezi 6 temuwabudde kubanga si yawandiisa ebbaluwa. Omuntu owandiika ebbaluwa, ebbaluwa eno ebeerako address, ola ne yagiwandiise author, original author teyataddeko address ye. Kati ate oli yatwala ebbugga ekkata ne lifa n'addayo emyezi 6 e Kampala, ate n'akireebinga nti yawandiise ebbaluwa, kitegeeza waliwo ekitagatta, naye ate eyo temuvaako mumuleke. Kati mu baana abaasoma kompyuta bagenze ne batiginya kompyuta ne banoonya address omwami ne wewandiikidde ebbaluwa eno, era kyagenze okutegerekera nga author eyawandiise ebbaluwa no ku IP address ndoza mugira bulungi nnyo ye mukulu oyo Denis Ssebuggwawo. Kyagenze okuzuka ku website nga yawandiise ebbaluwa eyo, mugira bulungi nnyo. Kino kye tuyita IP address. Omwana agenda mu kompyuta n'anoonyereza ani yawandiise ebbaluwa, yagiwandiise lunaku ki, kyagenze okuvaayo ng'omukulu Denis Ssebuggwawo yagiwandiise, naye ng'ate era twagenze okunoonyereza nga mukozi wa NRM wadde ali mu ggwanga lyaki, ali mu ggwanga lya Canada. Kati omukulu ono tugamba wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika nga oyamba ekkiriza ye nannyini kintu kino, ekyo bakiyita yolo. Ono esi mufere mulwadde, adiringa mu human trafficking, kyokka ng'ate agaana aba bannayuganda okugenda wa ogenda e Canada, alinga mu human trafficking. Kati mukulu kamba baddire mu yuno wano, aye nabaga nti amagezi gaba ga mutwe si mugejjo, ndowooza omulaba engeri gy'asinika era ayinza okuba nga naye abulamu nga wa. Kati mukulu ngeri gye watinkudde nti gwe kennyini weetinkulidde akabazzi kugulu, naffe kakutinkulira ttinku. Mukulu oli Canada, recommendation kwafunirako empapula oba tonnazifuna, wagifuna wazifuna nga oyise mu kibiina kya National Platform. Oli Canada anti oyagala kufiiriza bannayuganda, kitasoboka. Oli ku mukyalo mufumbo alina amaka yawasibwa empeta e Canada, gw'oli mu kuzigu, oli mu kukalakata kati nange gwogadde kukola ffujjo kwonoona Bannayuganda, ne kanyonoone famire yo ne gwoyita mukazi wo, ntegeeze ebbaawe biki bimukola e Canada. Nza tujja kuba tuba tubalansinze eryato bulungi nnyo, bulungi nnyo, tutegedde bulungi. Kati omukulu ono oyo Dennis Ssebuggwawo, Munnayuganda eyagenda okunoonya ekigula magala eddiba e Canada, ne bwe yatuuka eyo n'asangayo ate omukyalo mufumbo gwe yeevulunga naye ng'ate ne bbaawe tamanyi. Kati naye kambyonoone, anti wayagadde kwono naye kambyono, manyi nze bw'ojja okwono nange nnyonoona, kati kankulabise. Omukulu ono ali ku mukyalo mufumbo, omukyalo mufumbo ono nga ne bbaawe tamanyi ani yeevulunga mukazi we mu ggwanga erya Canada. Kati katubalabise naawe otegeere nti ensi si nnungi, nga bw'oyagadde okulabisa banno, naffe katukulabise otegeere bulungi nnyo. Omukyala gwali mu kwevulunga ye Irene Wanyoto. Irene Wanyoto gwali mu kwevulunga nga bbaawe ye Peter Ssekiranda. Oyo mukyala omufumbo gwali mu kwevulunga naye, oyo bbaawe, ye bbaawe. Kano ne mukyala gwe yeevulunga, ono ye bafumbo gwe yeevulunga. Kati mukulu Peter Ssekiranda, ssebo oli Kampala, naye ng'eno omukazi wo bamulonda enswa, bamulonda nswa, ng'omukulu amuliko y'oyo gwe bayita Dennis Ssebuggwawo. Kati oba oyagala okukakasa nti yamulonda enswa, ffe byaffe tubeera ne bwino wano mulungi nnyo. Wuuyo alonda mukazi we, amulonda enswa zibuuka buli lunaku n'azimulondako. Gw'oli Kampala, oli mu nguudo, mukazi we omulonda enswa e Canada. Nkyakuleetera mukulu, bw'oba ovuga mukulu Peter Ssekiranda, oba ovuga emmotoka sooka ogiyimirize, totomera, ani tukuzika ku 8. Oyo ono Dennis Ssebuggwawo, ono Irene Wanyoto, bbaawe mubalaze wali, bbaawe bamuyita Peter Ssekiranda, ali mu Canada, mukazi bamulonda enswa. Gw'oli Kampala oba okola kisimanyi manyi yeeyagadde odditinkuula, ffe byaffe tubeera nabyo wano. Bagadde ofiiriza Bannayuganda ebibasukka mu 3, naffe katukufiirize owulire kye kitegeeza okukola effujjo ku bantu abatakulinaako ffujjo. Yooyo yoyo mukazi wali mukumulonda nswa, emmotoka sooka ogiyimirize, totomera. Mukazi wali Canada bamulonda nswa, amulonda enswa eyo yabadde akola effujjo. Nkyaleeta mukulu, g'emmotoka gipaakinge, totomera. Si omukazi wo yoyo, yoyo mukazi wo. Manyi ffe kasita okola effujjo ffe tetukulwamu, ffe tetukulwamu. Ndowooza omulaba bulungi nnyo, omukazi mufumbo ali Canada, bamulonda nswa, amulonda enswa mmutegedde, yoyo yawandiise ekibaluwa kibakuntumye. Tukyaleeta, tofaayo. Muzeeyi Peter Ssekiranda, emmotoka gipaakinge, totomera, ate netukuziika enkya ku makya olw'eggulu. Sooka opaakinge emmotoka mukulu, totomera, nkwegayiridde. Bino ebintu mukazi we yabireese, musanji we yabireese, ffe twali tubiriimu, n'atinkula entalo z'atajja kusobola. Kati tukugamba anti wadde oyagala ffujjo, kati lukuleetere, ojja dduulira nti effujjo bbi. Ndowooza otegedde mukulu. So mukulu Dennis, oli ku muka musajja Irene Wanyoto gw'oli mu kwevulunga nga bbaawe Peter Ssekiranda ali Kampala, ate gwe okola effujjo ng'oyagala Bannayuganda bagenda okunoonya okutaasa obulamu n'ekigula magala eddiba okubalemesa ensi. Ndowooza owulidde bwe kiruma okweyingiza mu ntalo ezitakukwatako. IP address twagifunye bulungi nnyo na buli kimu kyonna kye wakozesezza. Kati mukulu, abantu abali e Canada buli kimu kitegedde bulungi nnyo, nkibawadde. Ebiddako nze mujja kuneebaza olulala, nze mukukola effujjo sina yankwatira nsawo. Kati mukulu, kati musanji munno emmotoka agivuga agizza wa simanyi, muba bireese, nze mbadde twali tubitadde awo, naye kasita mwakoze effujjo. Yoyo oli ku nswa z'omusajja olonda. Peter Sekiranda nagga emmotoka sooka ogipaakinge, mukazi bw'omulonda enswa nga tomanyi. Amulonda enswa ye Dennis Sebugwawo. Yozo omulaba bulungi nnyo. Yoyo. Eyoyo. Yawandiise ebbaluwa egoba bannayuganda e Canada gy'obeera nti akola mu migration. Kati munnange wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyamuyamba ekkiriza. Ffe tetukola loosi. Kuba okola effujjo naffe tukukolako effujjo. Mulaba? Kuba okola effujjo naffe tukukolako effujjo. Muzeeyi gundi Peter Sekiranda totomera munnange, mmotoka ng'esooka ogipaakinge. Mmotoka sooka ogipaakinge. Mukazi mufumbo. So mukulu oyo mukazi wo yagenda e Canada ali ne kalinkwe omulaba bulungi nnyo, ali mu good life na kino ekizezengere. Kati woowunya omusajja ategera yamuleka Kampala n'adda na kino ekizezengere. Bali Canada bali mu kulya ssente. Kizezengere kiikyo bitegedde. Yoyo mutinkula entalo ez'amayinja nga musula mu giraasi. Yoyo munnange gwasindika Canada ogenda okunoonya ssente z'amata eziguli abaana amata, ali ero bamuwujja ekiwojjolo. Bw'aba anoonya ssente endala ng'awandiika ebbaluwa gwa Museveni ng'amuwa ssente. Si oyo mukulu byonna genda bireeta bikube ku mmeeza kuno, ate bwe nnyiza nnyuza bitaku nyiza n'okusula nga mbitadde nengatta n'ekya bbaawo ne giwunya bulungi nnyo. Oli Kampala mukazi bamulonda enswa bamuwujja ekiwojjolo, gw'oli omusajja wattu okumaakuma bwana simekaganya ogenda ofuka osituka ekiro, mukazi ali bamuwujja kiwojjolo. Mulaba bulungi nnyo. Kati gwe saagala kuwa nnyo budde, njagadde okuteekawo naye mwenda bannayuganda bali mu ggwanga erya Canada mubeere basanyufu nnyo. Ekisooka mwayita mu mateeka, mwafuna visa ne mufuna air ticket ne muyita ku migration ne mwewaayo ne muteekayo asylum claims zammwe eziri mu mateeka. Omwami n'ebbaluwa gye yawa muve ku eriyo omutunzi yatwala ebbugga ekkata ne lifiira mu container. Oyo talina makulu kubanga naye yabuukidde kibuukire. Ebbaluwa original gibalaze yagiwandiise, IP address ngibalaze yagiwandiise na buli kimu. Omanyi oli ye ebbuga bwe lyamufaako n'atabuka obwonko kati alina ekizibu mu bwongo ayogera na buli kimu nekyatamanyi, mumuveeko oyo. Kati mutegedde bulungi nnyo ensonga ezo. Mwena ba comrade abatambulirako ensonga mu ggwanga erya Canada mwegendereze nnyo abantu bamulina abo, abantu abamu si balungi mu community, abasajja ba NRM bangi. Nga nnyongera okutegeeza muganda wange akwasaganya ensonga z'ekibiina kya National Platform Kampala Central, omukulu Remigius Ntambi, wegendereze nnyo ne ba comrade bo ab'ensonga wonna w'oli wegendereze nnyo. Abasajja baga nti ggwe omu ku bantu abasitusizza emizimu gy'omu Canada egyali gyebase. Ggwe omu ku bo tewasitusizza emizimu egy'e Canada, baali bamanyi nti nupu e Canada baali baagimala amaanyi, kati ggwe waleese obuzibu okuba nti wazuukusizza emizimu egyali gyebase ne ba comrade bonna ab'ensonga. So mukulu Remigius Ntambi, bifaananyi bino byentaddeyo bimpeereddwa abasunzira ku sources zange nga baŋŋamba weegendereze ne ba comrade abamu abasitudde abantu. Kati njala bakubira omulango gutakungula. Kye mwakola wiiki ewedde mukikole nnyo mpaka kuwulira nga n'eggumba lya dictator libaluka mu buliri waali. Buli kibuga kyonna ekya Canada mugende mulabise omusajja ono. Ekikulu ensi zirimu security, tewali kutiiririra, mugende mubalabise empaka. Kubanga ono ebbaluwa gye yasayininze yabadde blank check gye muli confirming asylum claims one. Nga nfundikira nve wano. Eyatwala ebbugga ekkata ne lifa. Bamakimanyi bulungi nti omuntu abadde yavuma Kyagulanyi ku internet ebbanga lyonna wa NRM yakiraiminga nti ate yawandiise y'omu ku bawandiise ebbaluwa. Common sense is common but not to each and every animal. Kati ate ali ku internet ayogera ng'avuma Kyagulanyi, avuma Nupu, ate yaga nti yawandiikidde Canada agitegeeze nti abali bali mu bukyamu. Common sense. Ne yawandiise ebbaluwa original author Ali mu Canada tataddeko address, ate awandiika ebbaluwa ng'aga abantu abademonstrating abalaga obukyamu buli mu Uganda nti ate bakyamu. Kitegeeza yakonfaminze bukonfaminze asylum application zammwe n'akonamu sitampu. Mugende mwekalakaase nga nabwe gisimufungize. Mwe mbavuddeko. Tugenze ku information endala. Kasoke mpiseewo ndowooza neno information tuleka tusimbule video yaffe ya buli lunaku. Alright. Buno obubaka njagala bugende bwonna eri Bannayuganda. Mu Uganda, Museveni n'abasomesa ekigambo kye bayita gerrymandering ekyakola okubeera mu byobufuzi. Buli wabawo okulonda agenda ateekawo ofiisi ez'ekimpatira zimuyambe okukola by'ayagala. Tubadde tumanyi nti waliyo RDC ne deputy RDC. Bano bonna babeera ba political commissars abakola ebyobufuzi bya Museveni on a daily basis. Kati yatonzewo ne ba assistant RDCs omuli omwajjiddemu n'ekisa ky'amakugunyu ga ekisa ky'amakugunyu naye yajiddemu, which is okay. Naye njala bategeeza omulimu gwa bano eyabalonze si Yoseri yabalonze, genetically modified general yabalonze oba daily drinking general yalonze abantu bano, naye nga tebali mu constitution. Omulimu gwa bano ogenda kubeera ki? Okusinziira ku sources zange bandaga nti DDG akimanyi bulungi nti ensulima ze zebaali batadde mu bibiina by'obufuzi ezisinga obungi tezigenda kudda. Kati agenda kukozesa bano ba deputy simanyi assistant decoration RDC okwenforcinga election results, okulangirira enkwezenge za DDG zonna eziri mu opposition zibatagenda kuwa kaadi n'ezisuubira obutadda as enforcing nga balangira results ku district okwetoola eggwanga lyonna. So omulimu gw'abantu tebaki bagenda kukola. Bano ba political commissioners oba political activists abagenda okubeera nga balina obuyinza okuva wa DDG abagenda okukola. So mwenna mwenna njala bategeeza nti ono basuubira nti waliyo okulonda. Nze mmanyi nti okulonda kuyinza obutabaayo. Kati bano bonna ba assistant RDC balonze bonna bagenda bakozesa byabufuzi nakuba nti bagenda kuyamba ku RDC ne ba deputy RDC okwenforcinga results ezinaaba zivudde mu district wonna ng'ekiba kyetaagisa ne bakuba muntu mumwe omu kuba sasi nga bakikola. So mukitegedde bulungi nnyo. So njala kibeeremu mwenna mutegere bulungi nnyo ebintu ebyo byonna nga biddamu kimukitegedde bulungi nnyo. Alright. Kati buno obubaka njagala bugende mu bantu mwenna abali mu ggwanga lya Bungereza. Ba comrade mwenna buli kibuga kyonna ky'oli ngenda basaba muorganizingeyo demonstration before ng'ennyonyi esooka ereeta ba asylum seekers e Rwanda tennasituka mu biro bya Bungereza. Lwaki mbasaba ekintu kino? One, deal y'okuleeta Abanyarwanda kuleeta ba asylum seekers e Rwanda nga omanyi bannabyabufuzi bagiyisiza kati yayise bagenda baleeta. Naye tukimanyi nti abantu abagenda kuggwera Uganda tebasobola kubeera Rwanda. Nkibaga kikimanyi bulungi nti eyo burden y'abantu bagenda okuva e UK bonna bagenda kusibira mu Uganda. Kigenda kudda ku ffe Bannayuganda kubanga twabalaga information yonna nga bweri. Twabalaga abantu bano nga bayingira ba refugees kansukenzire wano. Twabalaga ba refugees nga bayingira. Muganda wange Robert yingira Abanyarwanda be baleeta sebesaawa zino baabo luli bayitawo nga sitegereza bakwata, naye kaakati munywanyi baabo abalala baabo naye nabo basitefudi tojja kikkiriza nti siibibba omwana wa maama. Buli lunaku bayita oli ogwasooka tiziizo endala ziyingidde. Ero bansanze neetegese munywanyi baabo. Tutambule baaba, Uganda tugiveemu, tutambule tugende kubanga baabo ababalemererwa. Yo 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 yo. Baba abalala baabo baabo baaba baabo Uganda wange. Naye nga ki ekiriwo olwo baawo mwakuba ntambula saabyogera nga mbakutte oba bijja kunetera ensasa byona naye nga. Alright, obudde tulina butono. Bakomrade mwena bali mu ggwanga lya Bungereza, ngenda basaba mu organizing a demonstration ng'etegeeza Prime Minister wa Bungereza Saabayindi Sunak nti ebintu bakola byonna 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 bikyali mu system the scrum of Africa, tukimanyi bulungi nnyo. Naye kye batamanyi nti abantu bagenda osindika bagenda kukomekereza nga bayingidde mu neighboring country gye bayita Uganda, kubanga bo tebame baagala bwagazi ssente. Mumugambe ekigambo kimu nti one, ebintu mukola byonna tebiri mu mateeka gatoga mu mateeka ga nsi yonna. Kyekisookera. Ekyokubiri, bw'aba awulira nga Rwanda eri safe okuteeka mu refugee, asooka akubire Home Office ekwate Abanyarwanda bonna abaafuna citizenship oba abaafuna refugee status mu Bungereza bonna ebaggyeko obutuuze, esooke bazze Rwanda baba wali safe before nga tenasindika muntu yenna. Bannayuganda bali ebyukke, mugambe Sunak, Prime Minister wa Bungereza, nti buli Munyarwanda yenna eyajja ng'asaba asayira mu Bungereza emyaka giri gyonna egivudde mabega nti kati Rwanda eri safe, asookere ku Banyarwanda bennyini abali e Bungereza abatikke ku nnyonyi abazze e Rwanda bw'aba ayagala kutegeera ekituufu. It's a simple logic and a simple calculation. Inform the UK Prime Minister. But if he said that Rwanda is safe and is willing to deport all asylum seekers or refugees who are right now in UK, he should also first send all the Rwandese asylum seekers who get UK citizenship sometime back. Then he will get to know that Rwanda is safe. He should send back all the Rwandese people who are in UK, who came as asylum seekers first. Kubanga bano abasajja batumanyiira. Bw'obanga mu UK mulimu Abanyarwanda basukka mu 20,000 nga basaba bali ba refugee basaba obubudamu babawa kati balina empapula. Asooka abaggyeko obubudamu bagambe nti kati Rwanda eri safe, musooke mumuddeyo wammwe kubanga wali safe. Then thereafter alyoke asindikeyo abantu abalala. Ekijja kuba kitegerese bulungi nnyo kubanga obujulizi tubulina. Okitegeera? Bw'abanga Rwanda eri safe, asooka asindike Abanyarwanda bennyini abali mu UK, abasindika bazzeeyo, abasindika bazzeeyo Rwanda. Oge nti kale ye wadde mwajjano nga basayira seekers kati omwo bali safe muddeyo, bwe tebaagala kudda waabwe. Ekyo nkibagaye mukitegere bulungi nnyo. Mu kigambo omusajja oyo Sunak ati asooka azzeeyo Abanyarwanda bakola ki? Abafuna status ya refugee asooka abazzeeyo kubanga Rwanda eri safe, then awo ensi ejja kutegeera nti byakola abitegeera bulungi nnyo. Alright. Njala kutegeeza ba MP mwenna ne Bannayuganda mwenna nti bw'omanya nnyo ebintu bikwatagana ku politics n'ebyafa bya Uganda, ng'olaba Uganda bagifuga gaddibe engalo ng'embwa etunda omuzigo, olunywa nnyo omutwe ate obeera mukambwe nnyo. Nensaasira abantu abali mu diaspora, abali mu America, abali e Canada, abali mu Europe, abali mu UK nga bawagira gavumenti ya Museveni, naye ng'amala n'omwezi nga tayozezza ssaati, amala n'omwezi nga takubye engatto ddagala, alina insurance, bw'alwala n'akuba essimu ambulance zijja 6, bw'aba takoze afuna ssente zimubeezaawo, afuna akamwanyi. Naye nga ensi Uganda weetudde eri mu katyabaga, naye ng'akyawagira NRM era ng'ali mu kubega Bannayuganda abaagala enkyukakyuka. Teri Munnayuganda demonstrating nga kujja ku street ng'akikola just for pressure, no. Abantu abamu bakooye okubeera mu nsi zino, ensi system olina gikolera mpaka lw'onoofa, which doesn't apply mu Uganda. Mu Uganda bwe tumala tuweza emyaka 70 tuba tuli mu retirement, ng'otudde waka olonda magi, emmere yo weeri buli kimu, naye bali abasajja bakozesa mpaka lw'onoofa. Ne bibadde okodde bennyini babitunda okukulabirira ate mu bukadde, ekitasoboka mu Uganda. Abantu bademonstrating lwakuba nti tebaagala, no, bakikola okuba nti ekyandibadde kikola mu nsi mwe bali kyandibadde kikola mu Uganda. Naye ebintu bina mu Uganda bikolagadde bekuba besi bannansi. Nensaasira omuntu agira NRM ng'oli mu diaspora, lwaki todda wammwe nga bano abasiru? Nga bano abasiru. Bannange laba future, see the future. Bannange mujje, mujje, mujje mulabe mwe emiti emito muve mu ebyo ebyokwekalakaasa. Mujje eno tuweze ebirowoozo byaffe. Let us this man you seeing right here, like he's got to answer all your problems today and tonight. If you have something to say, bagambe. Naye muli eyo mwe mulekana kati omusajja anaabawulira atya? N'otunuulira omukazi ku myaka gye nga yenna abyudde omumwa gumulinga ng'emabega w'eggunju, ali mu UK ayogera ebigambo ebitakwatagana. Ebigambo genda obyogerere Uganda oba wali safe era nga walungi. Kati n'otunula kino ekisajja omutwe gukiringanga akala akali mu kibbo nga kamazeemu wiiki nnamba nga keetooloovu. Asanze otulevu tumulinganga otw'embuzi esabalaavu, ali mu Bungereza. Ennyindo emulinga akagatto k'embizzi naye ng'ali mu Bungereza tasobola kudda waka. Kati tobyogera Uganda. Wulira. Temusobola kuvaayo kwogera. Bannange come on, ekintu kikutteyo. Bannange naye bannaye okuwagira n'omukulembeze alina essente n'enyuma gwe. Kikutteyo kiri ludda wa? Bannange mugira nti MK, we love you. Balina abantu basatu. There is a Balina abantu basatu. DJ uli mu kabokisi nono baya nakapacha wa balina abantu basatu mu kalumu babadde nga bategese conference y'omutamiivu. Obalaba. Baabo. Kati bw'ogamba abantu nga bantu obwongo balina butono nnyo, then ng'ojja otegeera. Yenna abidde omumwa gumulinganga emabega w'eggunju mbu ali UK. Lwaki todda Uganda ewalungi? Kubanga Muhoozi talina kyagenda kukola. Kye mbagamba kati nga tuvuddewo. Nja n'okubiikira eggwanga n'oditegeeza nti Uganda abakulembeze abagisooka baali bagitegekedde. Sijja kugenda ku Idi Amin gwe mumanyi. Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa yali ateekeddeteekedde eggwanga Uganda. Mwe mulina okusasula independence ezimu ez'amawanga gatuliraanye ku ssente ze. Ne mu bye yakola mwe mwalina okusasula ekifo ewatuukira amaato ku mwalo e Mombasa nga ekifo ekyo kya Uganda. Wetwogerera essaawa zino parliament ekimanyi naye nga Museveni ne famire ye ekifo ekya Uganda Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa kye yasasula ensimbi ze nga kyaggwanga Uganda, ng'emmeri zonna ezireeta ebintu ebiva nga bijja Uganda n'endala ezisobola okudonkingawo nga zivaamu omusolo gw'ensimbi, ekifo kino kyatundibwa nga gavumenti parliament emanyi bannayuganda tebamanyi. So byonna gavumenti bakitunze ekifo ekyo naye teri asobola kibagamba ku TV ku radio. Abamanyi Mombasa, Uganda ebadde ne donking site oba kita donking site eryato we lidocking gana amaato amanene. So Uganda yali ya Ssekabaka Frederick Daudi Luwangula Muteesa yafa yali yagula ekifo nga space ya Uganda amaato gagobera oba kutikkula maali ya Uganda oba kutikkula maali ng'ekifo ekyo kyo kiri commercial kya Uganda amaato gagoberawo oba ga Uganda basiga Uganda naye nga gabisiga ebintu galeeta ebintu bya busuubuzi. Ekifo ekyo nakyo bakitunze, kitegeeza Uganda tekyalina kintu kyonna ku mwalo gw'e Mombasa. Teri agenda kigamba, video mugikwatamu ogiraba, teri agenda kigamba, nakyo bakitunze, kitegeeza tetulina kye tulina mu Uganda. Kati twali tuli busa nga ntegeeza abantu abo bonna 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 bambi ba parliament mwakkiriza Yoseri n'agenda ne yeewola ssente okuzimba standard gauge railway. Ssente ze mwasayininga, ssente zonna Yoseri n'azibba n'azirya. Ensi ziri mu kukulaakulana zizimba railway. Ffe mu Uganda tuli mu kwemagaza ng'akabwa akasibe ku ggaali. Wetwogerera essaawa zino Tanzania yalonkinze train yaayo ey'amasannyalaze. Tanzania yalonkinze train ey'amasannyalaze. Tanzania yalonkinze train yaayo ey'amasannyalaze, kyokka Uganda tuli mu kwemagazza ng'ate buli kimu ssente twaziwa Museveni. Tunuulira olabe. Eyo Tanzania yaloncheze train ngedduka kilometers 160 buli ssaawa. Bagimaliddeko obukadde bwa dola, bagimaliddeko 2,200 obwa dola. Wano bwetyo bweyimiridde, bwetyo bweyimiridde. Standard gauge railway Tanzania yawedde, buli kimu kyawedde. Mmwe muli mu bintu bya kisiru. Ziizo Tanzania ogwayo yagumaze. Nkyabalaga. Edduka kilometers 160 buli ssaawa y'amasannyalaze. Kanjibaddiremu wano muwulire bulungi nnyo. Kilometers 160 buli ssaawa. Najua unafahamu kwamba tulitoka Dar es Salaam hadi Morogoro, tukaenda tena tena na tena. Inayokuja sasa ni kubwa zaidi. Tunapotimiza miongo 6 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, historia mpya inaandikwa. Safari ya kwanza ya majaribio ya treni ya kisasa inayotumia umeme kutoka jiji mashuhuri la biashara hadi makao makuu ya nchi, Dodoma. Tarehe 21 Aprili mwaka 2024, kwa baraka za Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tazihesabu kilomita 444 tukiwa pamoja na viongozi wa dini Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa treni ya umeme. Miaka 60 ya muungano, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Tanzania. Egibayitaani gibayita Tanzania. Kati nojja e Uganda ewaffe, nojja e Uganda ewaffe n'owulira ng'oyagala kwekuba mu ttaka obulire mu ttaka ofe, ekyo nakyo kiggwe bakuziika ove mu Uganda nakyo kiggwe, naye ng'owulira abantu bali mu kusindika busindisi mannya mu nsi mu ssente z'omuwa omusolo. Yiino eyaffe munnange. Yaffe ate tunaakola ki? N'owulira nga n'amaanyi g'ekisajja kaguggwamu. Naye nga ssente olina ozisasula ze baalya. China train egaba mukyaka mukyaka, mukyaka mukyaka, mukyaka mukyaka olwo etambula. Erina emitwe gigisindika emitwe 8 gisinga n'ebiyumba ebiriko. Kyokka era erina omutwe ogwo. Muli mu ggwanga. Naye ng'oli ali mu diaspora, alinnya train, alinnya bus. In fact, okusanga omuntu ng'aguze emmotoka mu diaspora aba ayonoona kubanga buli transport mean yonna weeri esobola omutwala in time. Obasanga ku TikTok okubavuma, obasanga mu diaspora bali mu kulyamu enkwe. Oyo amaanyi gakuggulamu naye kyakkola. Kati bwe tubyogera nti abaana boogera nnyo era abaana batujju. Kati natunuulidde omusajja ono ng'ayogera ebigambo bino. Kambazannyira akatambi kano ka muvubuka ono. Abazannyira akatambi kano. Abazannyira akatambi kano kono minisita w'ekisiikirize omupya Balaam ng'ayogera bagenda kusomesa abaana patriotism mu kkomera. Either next week or after next week, to look at, we shall visit prison centers to rehabilitate, yeah, with the patriotism lectures in these centers to know the challenges and problems these young people are facing in those centers. So we intend to write to the Commissioner General and we hold these these patriotism lectures in the different prisons and police stations, so that our people know their role as Ugandans. They need to be patriot, not thieves, not rapists, not defilers, not goons. They need to be good people. They should not burn their tarmac. They should protect their tarmac. They should not kill animals in national parks. They should protect them, the wildlife. They should not abuse elders. They should listen and learn from elders. So we are going to have those lectures in a different, and they are open lectures. So whether you are NUP, whether you are NRM, we shall listen to you, and we shall know your problem, and we shall be messengers to your families and even to your lawyers. That is a project that I think is good to reconcile people and also to mend and rehabilitate people. It's a healing process. So we are going to start with the healing process. We shall not go to Chitaya to pose around and take photos the way others were posing last week. How do you go to see prisoners and you don't even have a small bag with a loaf of bread? Honestly, in NUPU, mwagala nnyo obutaala. Mukulu junior minister oba shadow minister, novice minister gyebaleko gy'otuusaako engalo Balaam Barugahare. Gwe kennyini weetaaga redemption, weetaaga kubeera ng'osomesebwa naawe ofune odde engulu kubanga ebiga byonna byogedde biriko ggwe. Wano tewali mwana mu makomera ali mu kkomera nga yeetaaga okusomesa patriotic wa patriotism. No, already ekintu kye babadde bakola ne kyetukola wano, this is what we call patriotic wa patriotism. Tusomesa abantu okuba kwagala ensi yaabwe n'okubeera active, okubuuza questions. But the problem is, oba ekizibu kiri nti mwe mutuula mu ofiisi aba NRM temusobola kulowooza nti eri abasobola obachallenginga ku nsonga ezimu. Kati bw'ogamba mugenda kusomesa abaana patriotism ate nga already ekibateesezza mu makomera ya awareness gye balina about their country, kati kyoba otegeeza bw'ogamba nti muba protecting obutarapinga. Nakugamba Balaam lumu ojja kunnyiza ndeete wano abaana bakuweko obujulizi bwe walepingiranga mu maka go abajjanga okukolera coursework. Balaam nakugamba nja kuleeta wano abaana lumu abawala abadduka dda mu Uganda nga balepinga nga bajja okukolera coursework. Naye mwogera nnyo bamutuse mu office. Balaam nakugamba nkwata mpola, munja kujja nja kuleeta wano abaana bakole. In fact kati lwakuba nti osobola okurecognizinga mu kale ngeri gy'oli minisita osobola obatuusaako obulabe. Naye gavumenti emala ekyuka, bano abaana bajja kuleeta information nga balina obujulizi walepingira mu gundi mu apartments wapangisa nga bazze okukolera coursework. Tekuli mwana ali mu kkomero mbu yale, temuli mwana NUP gwe bali kumwasiba mbu yalepinga muntu, taliyo. Temuli mwana NUP gwe mwasiba mbu yayokya kolansi, yamwokya luddawa. Okukuuma obululu okubagamba nti bemukola bikyamu kye kizibu kya Uganda ekyo, n'ogamba ate gwogenda basomesa. Gwe kennyini weetaaga kusomesa kubanga toyagala ggwanga lyo. Minisita atamanyi buvunaanyizibwa bwe sikulabangako. Kubanga obeera otya minisita nga tonenda mukazi waka, gwe kennyini tuli mufumbo, Abaana bo b'olinawo simanyi obateeka bamu. Gwe kennyini weetaaga kusooka kusomesa nakujjanjaba mwe, kubanga oli mulwadde wa mutula kuba tomanyi. Ekizibu kye mulina abasajja ba NRM, bakuwa ofiisi naye nga tolina buyinza. Balamu Barugahare, ofiisi yo bw'ogisoma bulungi mu ssemateeka omanye ebyokukola. Ebintu by'oli mu kukola si bye ebiri mu mirimu gye bya ofiisi, no. Ekkomera oba amakomera mu nsi yonna galina ba councillors. Mu kkomera tebasomesayo bano babasomesa patriotism, no. Mu kkomera basomesa bantu kubayigiriza mpisa na kuddamu kubeera mu bantu. Okwagala eggwanga kikuli mu musaayi, tebakisomesa muntu. Kati mukulu yogera mpola ku bigo by'oyogera. Wagambye SG ne Lupu ne president mbubajje bawandike appoint basabe obatwale wa Museveni, naga tebagala ogenda wa Museveni. Who is Museveni, by the way? And why do you think that Museveni is very important in Uganda? Museveni is a bandit, he's not a Ugandan. Ekyo nakyakimanyi. That's why nti mwabakozesa bukozesa okujja okukola emirimu gye. Museveni is nothing. Ng'Obote bwe yagamba talina kyali. He's a bandit. Omuntu ayagala eggwanga lye tosobola kukwata muntu akugamba nti you are making a mistake. Kino nkikuddamu Balamu. Mwandibadde very proud nnyo nti at Kyagulanyi's regime many people have come out to talk about the issues of that nation, of that country, Uganda. Nti abantu basomye ebintu bingi kati bategeera politics. In fact, abaana emwakwata mwandibadde mwabatadda kubanga eyo simbo ebalaga nti bannayuganda they know they love their country and they are there to defend their country. Njagala ombuulireyo abantu basatu mu gavumenti yammwe asobola okujja nayogera ensonga zirumira eggwanga eryo. Abaana bano kye bakola bemusiba, bemusiba essaawa zino mulina okusiba. Kye bakola essaawa zino bandibadde ba heroes, so si ggwe atudde olubuto, oyambadde ettaayi, wasazeeko enviiri, kati oyogera ng'omuntu obuvunaanyizibwa naye ng'obuvunaanyizibwa toli. Njagala kugamba abaana bano be mwasiba be ba heroes abasooka, kubanga kye bakola nammwe kennyini temukisobola aba gavumenti. Okitegedde bulungi nnyo. Gw'olowooza bannayuganda omulimu gwe tukola gulinga obupande obubeera ku makubo obulagirira abavuzi b'emmotoka nti wano waliwo akaseerezi genda mpola, wano waliwo ekkoona. Okitegeera, wano waliwo ekkoona genda mpola, wano waliwo akaseerezi, wano waliwo akasozi, wano waliwo ekikko. Go slow ahead. Go slow, there is a diversion ahead. Gwe mulimu bannayuganda gwe tuli mu kukola essaawa zino. Goza singa ekkubo tekwaliko obupande singa abantu tebafa ne bafa ne baggwawo. Kati ffe omulimu gwe tukola gwakuba directinga mmwe musobole muntu. In fact, kuba checkinga na kumanya omuntu akubuulira nti gundi okola nsobi kino kikyamu, wandibadde omwagala nnyo okusinga omuteeka mu kkomera omusiba. Naye omuntu abaga nti kino kikyamu. Tanzania emaze gejirero yaayo emaze 2000 wa dola ewedde. Uganda tulina ki? So if we come out to talk about this, nti oyo mutemu mubi. Kenya very soon egenda gilaunchinga across Kenya. Bwe twogera kwa oyo mubi. Rwanda eyayo very soon egenda gilaunchinga. Kino kino kibaga bannayuganda mugenda kulanga launch Rwanda elaunchinze standard gejirero ng'ejjugudde officially. Uganda tusigale wano wakati nga tetulina kye kati tuleme okwogera ssebo. Tuleme okwogera. Balamu, you are disgrace mu nsi eno. Kati okumanya bano abasajja bafu. Kambalage ka video kano baguddewo consulate ba embassy, naye nga embassy temuli mu Uganda n'omu akolamu. Embassy ne consulate eri Beirut. Niyo ogenda kula ebiri mu consulate, ogenda kutya ebiri mu embassy. Kati kujje nti embassy ogenda kutya ebiri e Beirut. Sigenda kuta sound erimu olwa copyright. Ngenda kuzanya buzanyi ka video, sigenda kusa sound erimu nenga eno consulate ba embassy gye bagudde mu Beirut. Temuli mu Uganda n'omu. Yiyo. Sigenda kuta sound alimu. Obalaba kutandikira kwasooka ku receptionist. Ebiriyo nanansi, emwanyi zaabwe ziri awo, n'emiyembe, bye batunda. Eggwanga eddamba mutuswaze, eggwanga eddamba mutuswaza. Yo consulate ya Uganda e Beirut nete mulimu na Uganda. Gwalabe mu video mulabamu omuddugavu n'omu. Ye consulate ya Uganda e Beirut temuli wadde munna Uganda omuddugavu wadde omusiwufu. Ebyo bajjo tayagala gunta tayagala byogerako, baruga hali tayagala byogerako, naye ng'awoza mbu bagenda kusomesa abantu patriotism. Ndowoonya abantu entegeera yaabwe. Bannange, katugende wano, katugende wano. Kati mwenna ba officers abawummuziddwa mu magye n'abagenda okuwummuzibwa, be very careful. Mwenna ba officers abawummuziddwa, be very careful. Bagenda banyiga omu ku omu bano be bawummuza bano. Next, sir, is RO 00511, Colonel Commanding Officer 21 Battalion. Colonel Johnson Katongole was promoted the rank of Colonel in February 2019. He has, however, over the years, held several ranks, include Sigenda balwako wabula mbagabi muli bagezi, mukwate passport zammwe mufulume eggwanga eryo ng'obudde bukyali. Bwe mutalifuluma ebiddako mwe munaamanya. Kati ffe kye tukola kye bayita awareness oba okutegeeza eggwanga. Bannayuganda bonna mu nsi yonna bakimanyi. Nakano kankabazanyire muliko mutegeere, bala mukyatamanyi. Bali aba Canada kye bakoze tebaagala bantu bategeere. Nono munnayuganda gy'awanga yalabisizza. Mwakale ku social media katambudde. Where are you from? Uganda. What do you like most about being from Uganda? I am Ugandan born and raised. So what was the best part of being Ugandan? Eating matoke, which is a green banana, which we boil. You know, we have it with stew. You know, grounded peanuts in a mashed form. Yeah. What's the worst part of being Ugandan? The president is not even Ugandan. Yeah. He's Rwandanese, yeah. He's not? No, he's not. He's not Ugandan. No, not Uganda native. Just a dictator from Rwanda. Facts. At least 5 mineral resources found in Uganda. Right now we've got gold. As far as I know, that's it. Just the gold. Good. Kati ekyo Museveni kyatayagala ensi emanye nti refugee omunyarwanda dictator yava e Rwanda. Yensonga lwaki asindika bambega bangi nnyo okuba nti batawaanya n'okukyankalanya eggwanga. Kati njagala genda ku bantu bano wammanga, era njagala bannayuganda mumpulirize bulungi nnyo. Mu Uganda Museveni yali tafunangako challenge emuchallenginga ku media. Kyova olaba akozesezza media za Uganda buli lunaku okubanga kubeerako ba panelist abadde campaigninga okuvuma n'okutyobola n'okussa wansi Kyagulanyi, naye era balemeddwa. Naye ensi ekirungi eraba. Ngenda basaba ekigambo kimu. Eriyo abantu bannamawulire abaalemwa nga banoonya wawe bagenda okwesigama botya bwe bafuna ensimbi. Naye kyebeerabidde nti buli vidiyo gy'okola ku social media oba ku TV, vidiyo esigala mu archive, era ebibuuzo ebyo bijja kubuuzibwa butya bwewasiiganga ettoomi n'abaakusasula mu okukola ebintu ebyo. Ba YouTubers abali e Kampala mwenna abasinga obungi muli state funded okuvuma n'okuvula Kyagulanyi, abasinga obungi mubamanya. Naye ngenda kusaba Mr. President n'ekibiina kya National Platform, omuntu yenna nga tawagira nkyukakyuka era nga tayagala Kyagulanyi mubamanyi bulungi nnyo, era tembowa budde mubaveeko kubanga bali gwe mulimu gwabwe. Naye ate era okimanyi nti omuntu nga takwagala era tajja kukwagala, ne bw'onookola ekirungi ajja kifuula nti kibi. Ekyokulabirako ebyabadde Bungereza byonna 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 bonna, era wabaddeyo abantu nga jje ekintu yakirabye nayogera kirala nnyo, abo nabo gye bali. Naye ekisinga okunnuma n'okuntawaanya omutwe ye munnayuganda ali mu diaspora nga bamusasula pawundi 2000 ku 3000 buli mwezi okuba nti abega bannayuganda banne, naye ng'asula mu council flat. Njala bategeeza ne concert gye yalina okusooka okubeera e Crystal Palace, bannayuganda bennyini be bategeeza security y'omu kitundu ekyo ne ba property owners, temugeze ne mukkiriza abantu banno papa okukolerawo concert awo, bajja kwonoona street, bagenda kwonoona buli kintu, bantu bafujjo nnyo. Ne bategeeza ne committee ne police, bannannyini kitundu bagamba nno concert ejja kubeerawo. Naye nga bannayuganda abamu beeyita, abamu in fact beeyita n'aba bloggers, abamu beeyita n'aba elites, abamu beeyita ba celebrities nga bali Bungereza awo. Naye nga ne ku shaati omu yalabiseewokko, ate nga mukazi mumumanyi eyakoze ekintu ekyo, yabadde leading spoiler okwonoona Crystal Palace venue okugyonoona. Naye nga ate era kyobola ne mukazi gw'olina ebizibu, wazaala ebimongwa. Omanyi abantu abebizibu bagira nga tamanyi lwaki bibagira. Osooka lwaki nze nina ebizibu naye nga neefuula nti ndi w'amaanyi, naye nga toli w'amaanyi. Mukendeeze empitambi y'obusungu n'obukyayi, mutuvumisa. Mumuzeeko ku ngalabi, omuntu batomwagala mwesonyiwe. Naye n'otuuka okukwata essimu ogende ku poliisi okuli bannannyini bizimbe obagende nti bagenda kwonoona ebintu, nga ddiri baali babyonoonye, nga ddiri baali bakyonoonye, nga gw'oli ekikuli mu mutima kugenda kwonoona show ya musajja oba kwonoona venue ya musajja wagenda okuyimbira. Kati kale Crystal Palace mwagyonoonye n'afuna Intercontinental O2 Hall ali n'akubiramu omuzika bane bajjula, ne muvaayo ate ne mwogera birala. Kugamba okutegeera kwammwe diguli y'obukyayi n'obutaagaliza. Nakoze post wiiki endowooza ewe ne mbagamba nti 60% of Ugandans balina obukyayi n'engera kikibagaanya okukulaakulana. Naye bwe ŋŋenza okukola ku search ku bintu byadde Bungereza n'abantu kyabadde badde babega okudisruptinga show y'omusajja nga bannayuganda, naye nga omubuuza lwaki akola ekintu kino, one, asasulwa gavumenti, two, ye ng'omuntu alina obukyayi ku mutima. Naye omubuuza omuntu gw'alinako obukyayi yakola ki nga talina, just kiri inborn nti ye alina obukyayi mu mutima. Kyenva mbagamba mwenna bannayuganda bali mu diaspora, si buli akusinikira amannyo nti aba akwagala. Abantu baseka kungulu naye nga munda balina emitima emikyafu. Ate teri muntu alina mutima mukyafu alikulaakulana nno, era ajja sigala ne disguise nga yeebuzaabuza nti ali bulu naye nga yali obubi. Guno okwata essimu okubira abantu bonna mugira temukkiriza abagala. Yes, kati yabaddewo, so what, wafunyeemu ki? Nakino kankigambe James Birungi, nkigambe Museveni, nkigambe Muhoozi. Change bwe bange egenda kujja very soon, tosobola gistopinga. Mwasindise bambega okuva ku same ne iso ne eso genda okudisruptinga show n'okuba nti muntu osobola ku Kyagulanyi. Is still alive and kicking. Esente mwonona zabwereere. Mubesinga ku lugambo. Olufu. Okitegeera? Sente ze mwonona okuteeka mu basipayi bagende basipayinge ku Kyagulanyi. Mumala biseera muteeke amalagala mu ddwaliro. Mukole enguudo, muzimbe amasomero. Temulina kimugenda kukola. Kati Mr. James Birungi ne Muhoozi, you had a meeting yesterday. James Birungi, Kahanga Muhanga and the other fools. So this week you are willing to send here 3 Banyarwanda to come to assassinate me. I told you I'm a free man, you come. Mujibajje. Nze sikyadde mba njogera mazima. Bw'obanga ogenda mu ggulu kwogera mazima tujja googera. Mwatudde mu meeting James Birungi, Kahanga Muhanga ne Muhoozi. Mbu if you want to destroy Nup, we first destroy Lumbuye. Sikyatya muganda emyaka gye ndimu Katonda gyampadde. Ne nakabotozi teyagiweza. Ndi mu magoba ne sijja kutya kye mugenda kukola mujje. James Birungi basasini mwe basatu abanye be mwafunde dda visa n'ensimbi na buli kimu mwabasindise dda bajje wano. Namanya ndoza kankusomereko wano ko. Kankusomereko wano kumanya. Kankusomereko ko wano kumanya gammwe abagenda okujja wano. Kuliko Sergeant Clement bamuyita Blood Saka. Kuliko Kopolo Timothy Teo bamuyita Susaida. Bonna bali attached ku SFC ne SMI. So ebintu byemukola byonna mukola bya bwereere. That's the wastage of time. Temugenda kutiisatiisa bannayuganda. No, temugenda kutiisatiisa bannayuganda. Temugenda kutiisatiisa bannayuganda. Kubanga amazima gamanyikiddwa. Mwe muyina emmundu, mwe muyina amakomera, mwe mutta, mwe muwamba, temutiisatiisa abantu. Kati buli munnayuganda alina osasula miliyoni 3 z'ataalya n'endala plus. Kati tugaane okwogera ensonga zino. Our comrades bali mu makomera bali mu kuttibwa, baggyibwamu, tugaane okwogera ensonga zino. Ekizibu kye muyina mulowooza buli muntu ali compromise, asobola okubeera nga alimu mu compromising nga muwa ensimbi. No, si bwe kiri. Si bwe kiri. Kambazanyire nakano aka video. Kuba nabagamba Museveni alinga bakondakita ba taxi. Ye kasita kutuusa mu taxi munda. Tonyega ayagala ate bava bweru basinga okwagala. Ye ayagala bava bweru, gwe ali munda batakyakwagala. Aba ayagala bava munda. Kano ka video ngenda kazannya kakuwa ekyokuyigirako nti to trustinga Museveni n'obulamu bwo bwonna. Yensonga lwaki faamu tulemeddeko. Wulira. President Yoweri Kaguta Museveni yesambye ebizze byogerwa minisita avunaanyizibwa ku by'amateeka Norbert Mao nti Democratic Party wamu ne NRM bali mu nteeseganya ez'okukyusa obuyinza mu mirembe. Museveni ategeezezza nti okusendasenda Mao okwegatta ku gavumenti eramula kuno kakodyo kazze akozesa okukendeeza ku bamulwanyisa. Mukawulidde bulungi nnyo akantu ako. Kati bw'obanga osikiriza omuntu akwegatteko nga yabadde alwanira togenda bikyusaamu, nga ggwe akakodyo kakozesa kusikiriza bantu okendeze ku namba ekuwakanya. Kye njagala kyokka mu vidiyo eyo kyokka kye mbadde njagala mutegere mu ba comrade, kansala, MP, chairman, tolina ky'ogenda kukyusa ku bintu kukozi gye watandika nayo ng'ovunaana Museveni ku bukyamu bwe. Ne wanakuwa millions of money biwasooka okulwana tebigenda kukyuka kubanga gwe bakutadde wakutadde period tana kyakwagaza. Toli munyarwanda, toli wa kabano, toli wa family ye. No, ye kyakola tawanya ebina by'obufuzi byonna jambo jemu obateekaawo. Tebalina kye bagenda kukola wadde change. Ogenda kusigala ng'olya ssente za Museveni ng'oluma omutima. Kansooke babuuse ekintu kino. Tewali kintu kirimu bannabyabufuzi abaasala ne bava mu opposition badda mu NRM nga tebasobola kwogera kigambo kyonna against Museveni, nga ssente baazibwa ne zibaggwako, tebakola decision yonna mu NRM kubanga nayo tebaagala n'osigala. Ekyo kiruma abantu bonna. Tunuulira Mpuuga gy'ali n'akabinja ke bonna. Mpuuga abeera ku mukolo bw'anaasiba n'engalo bw'ati ng'omulaba atanga. Nze nali simenti Mpuuga alina n'endali. Naakalaba Mpuuga nti alina endali. Manyi omuntu w'omwagala tomulabako bibi. Ebibi byonna obiraba mumaze mukyawa. Mbadde simanyi omusajja alina endali, wallahi omusajja alina endali. Takyasobola kukola decision yonna. Kubanga it doesn't matter. Kankabaddire mukategere bulungi nnyo ka Museveni. Mao wamuleeta yakasimanyi twagala kukola transition biki biki. Kankabadde mukategeere. President Yoweri Kaguta Museveni yesambye ebizze byogerwa minisita avunaanyizibwa ku by'amateeka Norbert Mao nti Democratic Party wamu ne NRM bali mu nteeseganya ez'okukyusa obuyinza mu mirembe. Museveni ategeezezza nti okusendasenda Mao okwegatta ku gavumenti eramula kuno kakodyo kazze akozesa okukendeeza ku bamulwanyisa. Museveni agamba nti n'abakolokoota mutabani we Muhoozi Kainerugaba olw'obubaka bw'ateeka ku kibanja kye ekya Twitter. Sigenda kamalayo akugambye ke kakodyo kabadde akozesa okukendeeza ku nnamba yaabo abamuvuganya. Kati nga nawe oleeta omutwe nasaze ngenze mu NRM. You don't matter. Wootegeera nti you don't matter. Buuza ku baminisita bonna kubanga they don't make decisions. They first ask Museveni kubanga is the owner of the company called Uganda Limited. He's the one making a decision. Nenga minister mu constitution akola decision. Gobuuza Barugahara bwasobola okugula ebitabo mu ministry. Buuza Barugahara bwasobola okuwandiika ebbaluwa negenda ne bawa abantu visa. Alina kumala gisindika ate simu permanent secretary kubanga tolina powers. Powers Museveni kale bakoma limwe namba to mwena babo abogera ku mitimbagano bannabyabufuzi Museveni tena kyakwetaaza. Wabula obeera wa mugaso nnyo singa oba oli mu struggle oli mu revolution okalakata Museveni ku lw'okukyusa eggwanga mu mirembe n'engeri yonna esooka. Obeera more valuable ng'okyali mu sayidi eno ewakanya. Kasita otuuka eri kitegeeza tokyalina ky'omugamba. Mpulidde bulungi oba tolina ky'omugamba. Awo nawo njagadde mbategeeze obulungi mutegeere bulungi nnyo. Omuvubuka ono mulabidde ebbanga ddene nnyo lyeyita mutabani w'abalangira awo mutabani wa Mumbejja yayita Saava. Alina TV bagiyita TV 10 yakola ku TV bbanga ddene nnyo n'omufubutula. Naye omulimu gwe baagumukwasa kuteeka Kyagulanyi wansi kumukola buli kyayagala naye sitira nnyo muwa makulu. Ngenda kuzannya ka vidiyo ke kaddakiika 27 kano. Then mulekichalingemu katono nnyo manyi temwagala mulaba naye njagala muzannye ka vidiyo kano mulekichalingemu katono nnyo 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 nnyo. Omanyi tulina eng'ombe egamba nti ky'otasobola okirekeranga muno n'akisobola. Kyova olaba nti tekiwoomera matama abiri. Bwe kiba tekiwoomera matama abiri, gwe olaba nga Lumbuye puroguramu z'akola si ntuufu. Kwata essimu yo, kola puroguramu entuufu ezizo. People will follow you. Bw'olaba Kyagulanyi nti alimba, gw'atalimba olina mandate etandika political party yo n'otalimba bantu. Mukulu Dini Saava, mission gye baakuwa nzibu nnyo. Oyinza n'okulema ogizimbamu ennyumba, if I'm not mistaken. Tosobola kulwanagana na revolution. Gwewunya ebbanga limaze ng'olwana ne Kyagulanyi bukyanga bakuwa contract kiki okimukyusizzaako oba gwe kiki okyuseko tolina. Ogenda n'okola vidiyo ezimu olumu bonna bakutunulagana omwana bategeera lunaku ki. Not because totegeera naye no. First and foremost olina akasajja ku mutima. Ne woba oyogera akasajja kakulabika. Nze ngenda kuga ekigambo kimu. Olunaku lw'olimanya nti koosi wasoma nkyamu era togiyanyiddwamu ojja kuba oli mu kabbuli yo ate nga very soon kabbuli ogenda gifeesinga okusinziira ku source ze nnina. Wayogedde mukana akatambi. Olwaleero ne Mwami Museveni bw'atyo nze nabagamba mu 2021 nti naye bw'atyo nga bwe mulaba Kyagulanyi atulimba olwaleero n'oli bwe yatulimba yalimba bakadde baffe. Ngenda bawo bwakabaka, ngenda kola bwe nti, ngenda kussawo kino, ngenda kuleeta kino bwe yatuuka bw'ati Serwajja okwota n'atereera. Kassa yasimba eno okugulu n'eno n'agamba kakati teri kunzigyawo. Balugonda majja bano mubeegendereze nnyo bakaluba mu maddayo. All right. Nze mbuuza mukulu Dean Seva, Kyagulanyi yakulimba ki? Oli member wa National Platform? Walonda Kyagulanyi? Nedda. Yakulimba TV gy'ataakuwa? Nedda. Yakulimba nsimbi z'ataakuwa? Nedda. So, ku bintu byogera byonna njala olete nti Kyagulanyi yannimba kino n'atakimpa. Kubanga sikulaba nko n'olunaku lumu ng'osinkanye Kyagulanyi oba ogenzeeko Kamwokya oba olina kaadi ya NUP. Kugamba bannamawulire mwewe ekitiibwa. Olumu mwogera ebigambo ne mweyokyesa. Goga nti Kyagulanyi yakulimba. Kyagulanyi yali afuzeeko ddi eggwanga Uganda? Nkubuuza, yakulimba ddi ng'ali mu ofiisi ki? Kyekibuuzo omukyanja sokola, yakulimba ki? Si yali mu ntebe ageza kulwana kukyusa mbeera nawe ofune embeera ennungi. Ne bw'ogamba nti yakulimba ki mukulu? Just oyogeza nnugu. Kubanga wayagala osokozemu ekibiina kya NUP nekikulema. Mission yakusindikibwa kusobola kuyizamu ekibiina kya NUP nekulema. Kati olumbye ye ng'omuntu tosinda ky'osobola mumukolako bbulaaza. Kino nkikuwa nkuwa assurance, tosinda ky'osobola kukola ku Kyagulanyi. Wadde omuggyako akaviiri oba okasanga mu saluuni osanga baakeezeewo, tosobola, tolina ky'osobola mumukolako. First and foremost, mmwe ekibatawanyanga naye mwoli. Era ebibuuzo bye mwebuuza, boy ono yajja wa ssente in the first place okubanga mugagga? Ekyo nawe nnyini kikutawaanya. Ekyokubiri, weebuuza Bobi ono yatransforminga atya okuva mu Bobi oli omukadde okutuuka mu Kyagulanyi? Kikutawaanya nga gwe kennyini ogaanye okutransforminga okuva mu oli gwe tumanyi Black Mail propagandalist okufuuka omuntu ategeera, gwe kennyini kikulemye. Kati ogatta ebintu bingi, muganda wange ojja kwabika Kyagulanyi lwazi bw'olwekoonako gwofa. Kyekizibu kye mulina. Gwe ng'oggyeko TV 10 gy'olinawo, ki ekirala ky'olina mu bulamu? Era ani akumanyi? Ani akumanyi mu East Africa? Ni mu East Africa kututte wala. Mu Uganda osobola okukola birthday party yo n'oweza abantu 1000. Mbuuza bubuuza, bo mulimu gwenkola naawe gwokola, gw'osobola okukola birthday n'oweza abantu 1000. Kati emikwano gye egiri mu gundi, egiri mu ssako ye ey'amawulire, osobola okukola birthday n'oweza abantu 1000. Kuba sirowooza ne famire yo yennyini yennyini gy'ozaala esukkamu abantu 5. Kwotalaganga mukazi wo, mwana wo, n'abaluganda bakola emikwano, tobalagangako. Ova ku muntu asobola okukyusa eggwanga ng'ayimirira abantu ne bamuwulira ate nga ggwe omulemeddeko. Ngenda kuga ekigambo kimu. Na kino kankikugamba oli neebaza gye bujjawo katono. Kola ebigasa eggwanga ng'obuulira abantu ebikyamu biri mu ggwanga n'ebirina okukolebwa. So si ate kulwanyisa yogera ebintu ebirina okukyusa eggwanga. As simple as that. Bw'oba oyagala Uganda ekyoke, kola ebyo ebikola okukyusa eggwanga n'okubuulira abantu ebikyamu ebikolebwa mu ggwanga. Bw'obanga ogamba nti oyagala change. Then bwe kibanga si kyekyo, then supportingira ddala Museveni kubanga olinga gw'okubira paasi na sense ekitegeere, leka kwebuzaabuza ng'afukaana bakubanga teri muntu atalina side. Mu nsi teri muntu atalina side, buli muntu alina side kwagwa. Teri yajega nti ndi neutral kubanga ne mu Electoral Commission teriyo kabokisi baga nti kano ba neutral balonda wano, no. Dean Seva, njagala oga nti oli specimen investigation general, njagala ombuulireyo ne mu Electoral Commission teriyo kabokisi ke bateekawo nti kano ka ba neutral. No. Era kubeerako awagira n'atawagira. Kati ggwe oyagala kwefuula nnyo nti ggwe oli awo simanyi nti ate nze ndi no, tekiri kyo. Nze nga nze nkimanyi. Okolera state, odestroyinge abavuganya state, naye nga ggwe tolina watuufu olaga nti woogwa. Ekirala, ensi ekimanyi nti ggwe okolera ssente, alina ssente gw'ogenda naye, ate alina ssente tokkiriziganye naye. Kati ffe tetulina ssente, Kyagulanyi talina ssente z'agenda kuwa. Abalina ssente obamanyi bwe bookolera, ffe tumanye ludda. Naye ebintu by'okudda obuzaabuza mbu ye takulimbangako. Kyagulanyi takulimbanga kubanga toli wa NUP kyekisooka. Tomulondangako, takusinkanangako, omubanja ki? Leka ffe balimba naffe aboogera ensonga ezikyusa eggwanga naye mwotukuyambiramu twogere ensonga zino kijja tuyamba. N'ebintu byokudda ku TV n'olumba omusatu takyosobola mukolako tolina. Nkugambye olina birthday bakuzaala. Bw'oba oyagala okumanya tolina ky'oli mu Uganda, kola birthday oyo ez'abantu 1000. Kabere ba family bokka bw'oba oyita. Bw'oba oyagala okumanya tolina ky'oli, kola birthday oyita abantu 1000 bokka. Lw'ojja okumanya tolina ky'oli. Goyinza okubeera ka TV kaawo olowooza mbakulaba nnyo, naye nga bambi weerimba. Gwe buuza bonna bonna bwekyanga tutandika struggle n'abalumbye Kyagulanyi bali ludda wa? Omuli TV, radio station, ba celebrities, abayimbi, ba individual, where are they? They are nowhere to be seen. Kubanga otuuka ekiseera nga byogenda okubuulira abantu biwedde ebyekisiru nga tebakyagala kumanya. Nga tebakyagala kumanya, bali mu mbeera mbi. Amataba gatwala abantu mu Kampala essaazi tewali abyogerako. Tanzania eguddewo train y'amasannyalaze teri abyogerako. Ewaffe ssente bazi teri abyogerako. Abaana bawambye teri abyogerako. Gwe kennyini wano twakulwanirira nga poliisi ekkuta oba mwali mizannyo gyammwe, tukulwanirira ne twogera ensonga abadde bakuta. Kubanga ffe tulumbya buno Munnayuganda. Naye omuntu avaayo okulwanira eggwanga n'okulumirira eggwanga ate gwe gw'otuulako buli kaseera gw'obeerako azifu nti muntu bw'anaava ogenda kwogera kwani mpozi. Katugambe nti Kyagulanyi avudde mu byobufuzi avudde ogenda kwogera kwani. Style up, kyusa, kyusa. Ngenda kukusaba sikulumbye kugabuge, ngenda kukusaba kyusa. Kyusa. Kyusa enkolayo. Kano nakalabira nga dino gayo ono kiki. Bw'ogamba akulimba ki? Talina kyakulimba. Takulimbangako. Batomulondangako, toli wa nuupu, kati aba akulimbye ekiddala. Nze nkugambye teri muntu gwe bayita nti ali mu Newton, n'emmotoka yennyini bwe banga eri mu Newton, ogiteeka mu Newton, oli aba alina ky'alinda okukola naye amala agisimbula agijje oba agiteeke mu parking. As simple as that. Kati bw'ogamba nti gwe oli Newton, simanyi investigation journalist, baaba omala biseera. Nekyo oli yakuba Kyagulanyi, naye nkugamba ojja kukomekeza nga ne TV 10 ogitutte mu ddiiro lyo nga tewakyali muntu yenna gw'ojjako interview, wadde akuggyako interview. Gwe kennyini. Okumanya gwe kennyini teweesobola. Gwe buuza lwaki onoonya abantu baku interview nga gwe tosobola kujja n'okola program, n'otukola program almost 2 hours nkola program, gwe tosobola kukola program ya ssaawa emu ng'okozesa mutwe gwo. You analyze, tosobola. Era ofuna bw'ogenda ba panelist bagenda okujja babuuza ebibuuzo gw'oyongerezeeko bw'oyagala reverse psychology ng'oyongere va ku muntu ajja n'okukola program 2 hours ng'oyogera bigambo kigambo ku kigambo. Naye gwe olina kufuna ba panelist b'ogenda okubuuza nti kino kiri kitya, okyuse ebigambo. Bw'obanga oli munnamawulire ng'omanyi n'ensi bw'etambula, wandibadde otuula ku kamera oga nti kankole program eno nga nsinziira ku nsonga ABC nga bwe tezikola. Yensonga lwaki ba YouTubers e Kampala bavaako? Tebasobola kukozesa mutwe gwo okwogera nsonga za ggwanga, no. Era ogenda okulaba nti naleese gundi ayo, lwaki gwe tokozesa mutwe gwo? Ky'ogamba gwe toli Munnayuganda, obuuza Munnakenya. Ba YouTuber mbabuuza mwenna abali e Kampala abalwanyisa Kyagulanyi. Gw'oleeta panelist ayombese oba avume Kyagulanyi. Ebibuuzo by'omubuuza gwe tosobola byebuuza n'obyogera. Oba gwe mu Uganda toliimu. Naye mweteeka ne mbanga ba foreigners, ba foreign journalists abazze okubuuza azifu mwe temuliimu. Oli bw'ayogera amazima gati, ah, eyo togendayo, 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 toyogera ku nsonga. Why? Kitegeeza temuli confident ku bintu bye mwogera, mutya okwogera. Kati leka ffe abasobola okubyogera tubyogere. Era singa tubadde mu nsi erimu amateeka gagobererwa nga bwe tubyogera ne bwe twandibadde e Kampala tubyogera nga tewali akuba ku mukono. Naye nammwe mukimanyi nti okwogera amazima e Kampala kissa. Nammwe mukimanyi nti okwogera amazima e Kampala kikwatisa, kikuttisa. Y'ensonga lwaki mwasala okudda ku layini ey'okuwemula, okuvuma n'okuwaayiriza, kubanga bye mwagala mugisukumbire mu system nga bwe muli mulyawo ssente. Oli bw'ajja n'ayogera amazima ga toyogera ekyo kireke. N'okwogera ku linnya Kyagulanyi kibatiisa. That means erinnya likutiisa kubanga nalyo liri more valuable than what you are doing right now. Kye njagala obategeeza nti oli bw'ayogera ku nsonga entuufu, ah, toyogerayo, togendayo, why? Naye bw'obanga bwogera ku nsonga ezivuma Kyagulanyi, ah, genda mu maaso, agenda mu maaso, ah, oli ku nsonga. Kubanga mmwe kennyini temusobola kwogera nsonga ziruma ggwanga. Naye ate ezivunza abalwanirira mmwe ate muziwa amakulu okusinga ensonga ezirina amakulu. Yensonga lwaki mbeera nnyo mu nsonga z'ebyokwepiica, kunywa mwenge, mabaala, kunyumya mboozi, simanyi ono yakotta oli, oyo yakoze ki biki. Naye mubuuze ensonga ez'eggwanga tasobola zoogerako. Kubanga ye sitayiro gye babaleetedde mubeere mu bintu ebyo bawunza obwongo. Ayogera ku nsonga z'eggwanga nti oyo mukyamu, oyo mubi. Please mwetereze bannamawulire b'e Kampala oba kambawadde ba YouTubers. Mukitegedde bulungi nnyo. Mukama bakume tusinkane ku lunaku olw'okumeka olwokutaano essaawa zijja kuba 2 ndowooza nja bba open roof. Mukama wanaaba asiimye. Mweraba.